Chali kuyugana na lifestyle amanya nze sega amurishid. Na mkoze na umuwa meediga wiki lifisali kwa kamera. Mchisela chineno unaku Rockstar uruwalero. Ntu se nembozi yomukuru Charles Olimu. Ona manyikidwe nyonga Sipapa. Omukuru no Sipapa ye nanyini Sipapa Entertainment. Yalimuko abayimbi nga Serena Butter, Brown Sugar, kusana balala banji nyonyo. Era yakolagana ko nabayimbi banji nyo kuri Jose Chameleon nabalala nayo mwabira baso mu kisera kine namawulire agafurumye emabega kawo galaze ngo mwame no yakwatibwa ya kitufu yakwatibwa naye mu kisera kino tuzudde ki ekinzo kubanga kichavirako okwatibwa ko mukuru ono Charles Olimu oba Sipapa mukwatibwa nonno yakwatibwa n'abantu abalala babiri oba basatu in fact basatu okwali omukulu Ashraf Makumbi abanjo ono gumanyinga record era butida yakwimbira bakaba sajja banyuma ize mogolondoza muzimanyi so kwali ko nomulala Julius Sezire ono nga driver we why Ashraf yali asazeo atambule koko ndoza nomu kuhuko kubakazi be. Heyo, baya musigula musiguzi simanyi. Nono ngona tekele kese konga Pavin Namuju. Hey, Pavin Namuju, girlfriend, uomukulu Ashraf Makumbi. Oba likode era butida. Likode era butida, yasanyuka nyo ngomugaga Sipapa. Amusaini nze okumuma nejinga. Na vaya uku social media na alaganti. Teri kintu kisinga kunyumanga kutambuli ya mumoro kaza bei na haba nini. Oba na haba gaga. Bwacho era baba kuata wamu. Bona. Bana. Ni baga maamu je. Mwija tu ya ambako mkuno nyeleza. Omukuno nosipapa. Nsonga nyenye nyo ezevudeo nezogiru wako. Ndizezizo kubandi za mkwasiza. Abasimwa bunji. Bebu zanga sente omwami ono azijjawa. Era mauli negaitingana ngagala ganti omukulu Charles Olimu ayinza okuba nti mubi kundu. Abantu bagamba nti ayinza okuba nga mubi wa golodi. Bingi ebyavaayo ne biwulikika naye paka waneno omwaka oguwedde we yatulaga nti nno wa NRM. Wa NRM era mwalaba ndoozi olulandagano lwali waawe kamuca. Nga lwanagana n'abawagizi ba NRM kakana nga kubi ya masasi nebe mwabira tewali kintu na kimu kya mukolwako yadde okumugambwako era neri tololo saidi zeyo yegatta n'omukulu Tanga Odoi onono nga yakulira okulonda mu kibiina ekya NRM ne basazaamu oba ne bakyankalana olukungaana lw'omukulu Bobi Wine saidi zeyo tololo so awadde musajja wa manyi nnyo tayogera ne boogera olaba atukana okuba amasasi n'atagambwako ne watabaawo omuntu n'omu amukuba ku mukono kati nonno ngabo bimanyi nti buli omu bigenda bimwefuulira abantu bo babeerawo okubalaba babalina ne mwambuka ne babalinda amadda kati nonno ono atemeza mabega wa mitayimbwa wali eri ku poliisi ey'ekira so emisango no nejimuvunana ejimuvunanwa jabupi bagamba nti mubi naye munnange nga omanyi nti tetuyinza kutwala ebyo byokka byokka okulekanga kooti emaze salawo kituufu gumusinga oba tegumusinga kale ngenda kubaako ebigambo byenkusomera nga bineno nno bya muganda we amanyikiddwa nga Charles naye bamuyita Charles awoli so aina ebigambo bya soddo tugamba oba aina emboozi gyasobodde okunyumyamu naffe kale tugenda kubanga oba ngenda kubanga njikunyumiza mu mpola mpola nawe osobole okubanga wewulirira kwavuddeyo n'agamba nti waliwo nti omwami ono Charles Ola avuddeyo n'agamba nti muganda we waliwo beyalemeddwa okukkaanya nabo abasazeewo okumutwata bamuggalire kyokka yagaanyi okugobere okuboogera amannya
abantu abamukwasizza yakkaanya nabo mu ddiiru emu gye tutannaba kukola ki kutegeera naye amannya go yatidde kitegeeza amannya gatiika kwe kati eno y'emboozi gy'anyumya eyabaddewo mu kiseera ebaakwatidde sipapa n'okwagala okumuta biki ebyabaddewo era kye kyabalemesezza okumuta yagambye twabadde tugenze mu kkooti tugisabe eragire poliisi emuyimbule ewatali kakwakulizo kyokka poliisi n'etwesooka nti yabadde yakutwalibwa mu kkooti eggulo kitegeeza ku lwokubiri naye tewabaddewo balamuzi nzokwesanga olw'ensonga ya COVID nti abalamuzi tebabaddewo nayongera okunyonyola ng'agamba yayongedde okunyonyola ng'agamba nti balinze olwaleero ndowooza olwokusatu olwaleero lwe baabategeezezza nti omulamuzi agenda kujja mu kkooti ekira awulire ensonga zaabwe kyokka bwe kirema bakutuukirira ofiisi y'omuwaabi wa gavumenti eragire poliisi okuyimbula sipapa emisango tegitegeerekeka egyamuvunaaniddwa naye ndowooza muwulidde ebyavudde eyo omulamuzi tebasobodde kubeerawo kino ndowooza mwakirabako ne ku bantu bangi nnyo n'omukulu pasita yiga baalindanga abalamuzi omulamuzi nti yeo tasobodde tajja sobola ate kati katukozesa enkola ya zoom biki weebito kale ebyo bigambo bya muganda wa sipapa byavuddeyo n'aba nga ayogera so kati nno mu kiseera kino eno sipapa byebyo ebifo eyo bantu bangi nnyo mwegombanya abantu abalina ssente naye mwattu sibyangu era amawulire gamala ge nnayongedde okufuna nti abamu bwe yadiiringa nabo baali bava mu state house balina ddiiru gye baaluka ne bagoba eddiiru eyo tennategeerekekako oba ddiiru ki oba ki naye nga baagiruka tebaatuukawo wakati ndowooza ng'omanyi ebintu ebikyasinze okutabula abantu ku nsi nonooza jagattamu ekyokusatu awo n'abasinga bagamba nti ttaka nabakyala bebakyasinze okutabula abantu ku nsi naye nze njalowooza mbuzo n'ekyokusatu engabana abantu bakola emirimu oli ne baba mugamba efuna kakadde ne bakamuwa agamba nedda ompadde ntono lwaki tonnyongera ate ole baba muwadde kinaana nga baalagaana kakadde ate era sitiwo ne yeemulugunya kati awo nange ekituufu ne kinnema ani aba omutuufu ani aba omukyamu kale omukulu sipapa si kirungi kubeera mu kkomera naye katulinde tulabe ebinaava mu kkooti byenaayogera ani mukyamu ani mutuufu naye kyetwagala okumanya eddiiru byabadde eddiiru ki eyo kale nsigadde nze segamulishidwa nokuyigana ne lifestyle sibe bulungi.